wadde nze ndikono yadde sibalirwa mubavu bannyo naye sirya mmere nakukka tukolere ki kuba tuzaala wevudde okukikubuuza ng'embeera eriwo kati embi bwe tukola siringi zaffe ziggwawo ku baana baffe kiri kisigala kibanja so ne ku nsi tetwandituuse olw'okufa mbwere bwaffe singa abantu abo bagayala tutwalayo sukaali yekka ng'aganyulwa baana baffe ne tuzaala nga bwe tutwala gye tuzaalwa mu bakadde baffe n'ensalawo enkola kati empya yatwongera ku nfuna yaffe katuvunalegere wakati nkube kaliwo akasemba konna kwotuwa honorable naye nno abaayita mbuuze honorable mumubanjayi era kamukokka babakyala babbeeyi abakyala kyabbeeyi gosabye bamukuwe tubali muzibu Saga olunaku lwe nava obuddu mujjeko amasepeewo amanisirike eki ne mutugoto kyabuuza nti olimbe kukyate kati yaniriza nga bwaniriza kuba nkozesa nnyo sensi singa gita yali eyatula ne tudda nayo mu mbuuzi yandikungiriza nnyo eri gye nnyonjamu tyuni laba ate mmwe abampuliriza entatera batambuzisa bukeeke munnamasaka najja ekyokwe kirumyokeera nenkunyonyerere wange atanjikidde ensingo wetuulire ebiyondeeta yatebyanzibwako ddi nze banfumbukula mboozi ezibakankanya ebyenda kukatwaka nninga emmuumi okutuusa lwemulikkiriza kyomugave ng'ayimba sigenda kuba wa ddiimu naye okukomba ku paasi lwaki esimbe nina kizibu kyate kati abakazi nina ngaana nokuwulira omugagga ovu bwegimuwenjeza ssente zezanne baana zisooka ekikiriza bamaama nebennyini era banjulira munambuuza tinfunira muyiwa ekyo mukibuze bannange beŋŋambako ne bakkiriza oba bizibu bya seeno oba nsobola enkola enkyamu nange nkyebuuzanga mmwe saani alina enfujjo akagambo kamu bubiri kawe ku batuuze b'ebubondo n'ebyalo ebiriranyeewo nga si luyimba naye balamuseeko ssebo neyanziza nnyo ssebo neyanzeege basebo ne bannyabo mukama mulungi ekiseera kyonna abaisiraamu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi wa mukisa nnyo okubeerako wano nammwe ekiro kya leero. Weewaawo abazungu batugamba nti obudde bukedde bo bagayita makya naffe tukyali mu kiro era tukyali mu ttumbi. Mbeebaza mwenna abazze wano okujjukira nabbi waffe omugenzi Heriman Basudde, era nsaba mwenna mwekubireko mu ngalo kye mukoze kya ttendo. Omugenzi njagala gwe buli omu oli weetunuulire ti mu myaka 29 bw'oliba wafa baliba bakujjukira nga bwe bakyajjukira ono. Ekitegeeza nti olugendo lwe oba olw'obulamu bwe yalukolerera era olulimbi lwe yalumaliriza. Ekitiibwa kye yaleka kwe kubeera nga mwe muli wano. Omuzungu agamba nti the reasons behind the actions are much more important than the actions. Ensonga ezibeera emabega w'ebikolwa nkulu okusinga ebikolwa. Okubeerawo kwa
okwo kukulu amini ensonga eziri emabega w'okubeerawo kwaffe enkulu okusinga okubeerawo kwaffe. Ensonga eri emabega w'okubeerawo kwaffe eri ki? Kwe kujjukira omugenzi Herman Basudde. Ze ennyimba ze ng'omu ku baana Basudde yafa nina emyaka 3 naye ate ennyimba ze kwe nkulidde era nezijjamu amakulu ne zikyusa n'obulamu bwange. Nga n'eki kyasembyeyo ekyokumpi ennyimba ze zampangulidde akalulu n'emmeggase empijja ow'enzige. Era nga kati ndi mubaka wa parliament kubanga buli we mbadde nga ŋŋenda mu bigambo bye mu nnyimba ze ze yayimba mbadde nga mbijjamu nga nzimbirako speeches zange. Ate ng'obuyimba obwo nga naddala introduction ze kuba yinanga introduction nga ziri exceptional nga si za bulijjo nazo nga nzikozesa okusanyusaamu abantu kubanga woogenda okugamba abantu ebyamakulu era olina osooka okubasanyusaamu n'oteekateeka obwongo bwabwe. Ekiraga nti omusajja oyo yali w'amaanyi era yali wa kitiibwa. Nga kyensaba omwaka ogujja aweza emyaka 3 nsuubira nga mujja kuba bangi okusingako wano era nga mujja kumujjukira mu ngeri ey'enjawulo ennyo ennyini ddala. Wabula ate era nga bwe mbagamba omuzadde ali wano osobola okulekera Basudde, osobola okulekera omwana wo ennyimba za Basudde ng'ekyobugagga ne wooba tomulekedde yadde poloti y'ettaka. Naye wazitegeera n'azikwata asobola okuggyamu obugagga obusobola okumubeezaawo mu nsi naddala amagezi n'obuyiiya obuzirimu obujja okumufuula omwana wo nga naye muki mugezi nnyo. Nze ye Kalungu obadde bampitanga small body big brain lwa nsonga emu ebigambo bye mbadde nga njogera mu bantu nga tebinfaanana nga naye bwe yayimba nti tebikola ki tebimufaanana era namukoppangako biki bingi. Gwe ekyenjawulo kiri kimu kyenjagala naawe otambule nakyo nti ozze wano okyuse naawe n'obaako by'okoppa mu nnyimba zaani za Basudde. Tuwuliriza buwuliriza kunyumirwa wabula wuliriza otegeere kuba kadongo kamu ssomero ddamba. Era singa tubadde ne gavumenti etegeera nga ssene ya Mwami Museveni abamuwagira munansonyiwa, singa tubadde ne gavumenti etegeera zino ennyimba za Basudde gandibadde n'amasomo mu ssomero nga bagasomesa abaana ne basobola okukola. Naye ennaku zino basoma muwawa n'atuuka okumalako nga nebyasomye tabikola ki tabitegeera. Naye nga n'ebigambo ebyo neyanziza nnyo neyanzeege nsaba Omukama Katonda abakuume. Mukama wange tweyanza nnyo tweyanzeege omukulu Honorable nze nga nze Sserunjogi nsiimye nnyo nsiimire ddala kino kyeŋŋenda okuzzaako ssebo mbadde nsaba nkibuulira abatuuze nga weetulidde mu ntebe oba nkireke nedda katono nnyo Honorable nga tannagenda Honorable katono nnyo nga tonnagenda balina obubaka bwe bantisse wano. Waliwo ekibiina ekya Herman Basudde Fans Group ekikulirwa mutabani wa Herman Basudde Frank Sserunjogi bansabye obeerewo waneeno mukadde kano balina ebirabo baagala okuwa abawanguzi abazze bawangula empaka ezeetololera ku mukadde waffe Herman Basudde. Era bansabye nti obeerewo, taata abeerewo, maama abeerewo, balina ebirabo bagenda okugaba mu ddakiika eno yennyininyini gwe mukolo gwe baagala. Ngenda kusaba bekikwatako abakuliddemu enteekateeka eno chairperson semberako kumpi, vice chairperson baali luddawa bane tusembereko ffenna bekikwatako, director chairman mulabeko jangu nsobola okukwatirako maama tontya nsobola okukwatirako ate kano sibyewaka mbadde manyi byewo mbadde manyi byewaka kale otyo oba tutandikire wa chairperson mu ddakiika 2-3 atwanjulire ensonga ze ezimuleese era lwaki asabye Honorable abeerewo. Neyanzeege MC waffe
amanya n'eddoboozi Magala Isa chairman wa Hamani Basudde Funds Group. Mwebale kujja okujjukira mukadde waffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ffe be mulaba wano ne famire, ffe bamu ku bawagizi ba Hamani Basudde Funds Group. Era nga mu nsonga eyo awatali kutwala kadde kawanvu, tulina omuzannyo guba gwa bibuuzo nga bikwata ku nnyimba za mukadde waffe omugenzi Hamani Basudde, ate n'ebibuuzo nga byakwanukula kugezesa bwongo. Mu kyo tubeera n'abawanguzi basatu buli mwaka abaakazannyaako, era nga abawanguzi baffe kwaliko omukyala gwe bayita Tanga Mariam Solome, ye muwanguzi eyasooka. Owokubiri nga ye Nsereko Abdu, n'owokusatu nga ye Mr. Matovu. Wano byetumiddwa okuleeta okugaba kuliko ekikopo eky'omuwanguzi n'emidaali nga bwe giddiriŋŋana. Weapon certificate nature certificate kijja kujja oluvannyuma kuba mulimu omunene ate nga tulina okusanyusa abantu. Na bwe kityo ssebo taata maama nsaba mukkirize mutulutwale mu mukolo guno ogw'okugaba ebirabo eri abawanguzi baffe ab'omwaka guno. Neyanza egesigenda kuba mwogezi wa lunaku. Weewaawo tugenda okuyisa embeera eno mu bufunze. Akanyomero kano katukayise mu bufunze nako tusobole okwongera mu maaso n'okusanyuka oba n'okujjukira omugenzi Hamani Basudde. Ssebo chairman omuwanguzi nannyini kikopo yawangudde ekikopo yaani akiikiriddwa omwami oyo. Kikopo kikwase honorable akikwase omuwanguzi oyo nno atwala ekikopo ekyo aba temumuwaaki mudaali nga mbayiza mu bufunze omuntu awangula omudaali ogwo mwattu aba takomye kuwagira buwagizi Hamani Basudde, naye aba yategeera olulimi Oluganda Basudde lwe yakozesanga okusobola okutta ebibuuzo n'awangula ebigambo ebigumu Basudde bye yakozesanga n'aba nga yanywedde mu banne akendo. Kale eyo oyo mukitegedde nti Oluganda alumanyi bulungi era babudinda. Webale nnyo ssebo okussaayo omwoyo, webalire ddala. Owokubiri naye Nsereko ono nga wangula nnyo, tibirimu ka kintu kidogo asayo busamuwe. Okay, Nsereko webale okuwagira Hamani Basudde, naye webale okussaayo omwoyo, webale n'okumanya olulimi Oluganda. Ebibuuzo bimanyi biba bikakali ate bya lulimi Luganda. Silverware. Ambala silverware. Omuwanguzi owokusatu Mr. Matovu. Saako weewaawo. Kale mu mbeera eyo tuyanze eti abantu abajjumbira Hamani Basudde ne mutuuka n'okkoteekawo empaka nga za lulimi Luganda nga ziba mu bigambo byakozesanga, ne babaawo ababitegeera ennyo, babaawo babiyita ku ngulu, babaawo ababitegeerategeeramu akatonotono. Ndowooza abawanguzi mubalabye abo we bategeera Hamani Basudde yaani. Tulina abawanguzi abawangula certificates nyingi tuyinza obutazigabira wano zonna zimalayo, naye nga abamu bwe bali abamu tebaliiwo. Omwami Jafari Kiwanuka anyimiridde ku mukono ogwa kkono yawangula certificate. Empaka ezakyezo bagiyita ennumuulo. Envuumuulo.
envumulo ya Hamani Basudde kitegeeza envumulo eba yalulimi Luganda olukalu lw'okukamala obumazi. eyawangula afunye ekikopo Ssebo member of parliament ebinazo Nsereko Abdu banesaani awangula nnyo oyo nze natidde n'okutyo baalinamu ali abalala tujja zibawa kubanga nyingi nnyo ate ng'omubaka ayinza okuba atuuse okuddamu. weewaawo tweyanze nnyo honago tweyanze nnyo olinayo akatalekeka naye emmese nga tweyanzege okutukiikirira obulungi naye kano zino engalo zange Ssebo webalege mwana wa Ssebo okunjagala yaya engeri gyonjagalamu simanyi ekyo kyama kyange naawe naye kyeropa mwebale kale tweyanziza nnyo tweyanzeege abatutte mu kanyomero ako abange nange mbadde nyina kyensaba honalebo nga bwagenda atambulagere naye nga nze mba musiibula n'eddoboozi lyange mpa akayimba ke bayita bba ku bantu ow'endongoso bula obanza kakusandikire mwattu mweneera adde okujjako abagize ensi olw'okuba nnyimba ne sireka n'omwata matiddi akube mweneera adde okujjako abagize ensi olw'okuba nnyimba ne sireka n'omwata matiddi ekyo kintu kyavawa Mukama nakola tanzira manyo nasoyiwanga asitabanjikolanjagala mwabatono mwekalakase mabisi kyatandongo obulamu busulidde butyawagala bijaliyo nkunga gusiwaka nyina kirowoozo kijjalagala mukikkirize mukiyambiro kyongerayo buli muntu abadde mutono bagirira eddambi okubana n'abazzukulu obuyambi tubwengamufu nga luteeka wamazikwa n'okumakuma bafiiridde byongalabasinga ebuto kyabanjwayo ekisaati kiwummulalo agende nga yitatemba ofana nakiwadde Katonda omulamu omuwakyakya tebazi yeewaleebaza gwe nofunaki bwenayambalagirira bwebakuyolomba nange mundaba endiruna nti nnina kubampawajiga enjala okusinira bamba n'ogitolera egumba yo girima yakyetirima omwenge ogugulama nnyo ojja kunyiiza bwoli kigezaako okugaba ebyo ku muntu waleero ebisana munzikirize nze nategedde abantu nze kalina munyinyi yange nyama munkwawa mundeke sikyaleereeso oba ne munziika mundeke njala kubawunyirira lwaki munziike waliwa njagala tutegeeragane bwe tuti wefuulire eddala atamanya owange tukole nno tuti ntya sijja kusobola kino ekitegeera otali nange ekibuuza gwe nonya gwekibuuza omulala kiriwo kifunanga ekyoddala muntu byamu amanyi nga mwampeera ebintu ewamme muyimiridde mutya mweddire mutyatiize waffe endagala alinyeewo mulira esuula egindi nange nze tekatondwalewo esula nnyo mulage kubagenda olire musisinkana amadda so si tunaakwataganya munangalida nakubika nti abazigu batukalira okwekanya gyoni nga ndabaliwensi mulambo so nga ddala yabadde yetopanya munnange zennabiridde abantu ennaku ekuyolukumu ne bafunye ekiyolukumu ensi bweyagala munnaku nemuuli eddembe omuntu akusindira ennaku ye bwabiteekamu nnyamba oyo muviire tojja kusobola bw'aba akunyumiza omaterero yasula buggwera oyowulizaako akatono bannange nze nategedde abantu nze bintu mbitegedde nnyo kunsi yesente nyingi n'owendo bwe zibuza olowooza nnyo ola togezanga okudagira abo abalina abantu kibanyiiza nnyo n'okuseerebudaaga oba bamazeeko eddembe nawe akakola kafunye ng'omuguliza munkwala basegeka kuleeka ensonga yabakati bagamba ni ate bali bakugambanga nti nyina ebingi bano ojangule tulyako ndiwo
kimanya nti enkalo osobola bambuzi okukunyumya akawa ate ekirala kyoteeka okwewala bebazibwa bakwagalako ebintu abantu abakozesa amanya gano sebe mukulu taata omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding okusiba amazzi okusiba enviiri okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management okuzimba okutunga oba kiyite fashion and designing okukanika emmotoka okukosa amasannyalaze ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba okusamba omupiira wamu n'okubaka endya y'abaana nnungi library ya mulembe ow'ekisulo osasula emitwalo 69 okwo nno kwe kuli okulya okusula okusoma n'endabirira endala yonna lisangibwa Bulenga ku Mityana Road kilomita 7 zokka okuva e Kampala kuba ku 0772 442 799. Kikaya College Bulenga abasinga ebirala leka nosigala amalowoza agagekkonaganonya ebintu omuntu bwakugamba nga tengamulina ennyanja kanzije manyijja mudde munyini ennyanja lenzula n'ebiri gajja nabbiivubira mbanno ku byokwasizza ganira ddala bondi mbanno ku byokwasizza ganira ddala nti nno kambira ebifikka kubunda beera omukulu atasaba ensi bwe yagala tewali ajja n'okwogerako irabawuuka kati aliviira alabaki kusiku n'ogyemmanya egitajja kubunda bakukabaate kabakazi abakazi bitungu okujja kataleese lupiira era nsaba tubagaleko n'abakalu twale nga abanayo kazannye emmunyezo ne bwoliwo omuntu otewaka buyitanga n'avumbeere mulugiryamu omunyaku walirayo ebikola byadole mu kikopo kyakyayi nemanya nti wammandula okukyali kusaanyiwo usange mu masinzizo negyowulidde lupiira nze bintu mbyekanyiza kutta bwalaba tebawuliraki bano baluganda bamikago bikomenga mu ddiiro nga toli ategedde kisenge njagala tukyuse nnyo neeyisa waliwo byenkubuuzaamu kayana nti munnange ekyali n'ebitutta omwoyo natumbonabona simanyi muddemu nti yakudekwateffe twalaba nnyo ebizibu ekyolina nekyotolina weefuge mukukusa kyolinawo mabbali kyolonnafuna newotalaga baaluno onobakazabe ennyimba nti owamala bbira basi n'okoleza ettaala nze byenda byekubuula kulya maama singa olubuto oluna lukkizeeko ekisero bannange nze nalegedde abantu ebintu byembabuulidde mubekwemutto kimwongere nono byekkaanya emiryango gy'ennyumba musibenga gyemmanju musibe gireeta abagenyi naye emiryango gy'ennyumba mukulenga gyemmanju musibe gireeta abagenyi akoko nanga luggulawo nga ze kubika mpozi mwambale mugende kuziika ate olina omulina agenda naawe n'ogenda mukuubaamu abantu omuntu muzibu atiise waaluno oba abadde baali batisaamanya ndowooza nabo baali babiri wakuba nali sinnajja okubasaba obbeegulako kati nno lemuyinyiiza mumanya buli muntu yeefeeko omwati kijjukire wajja omutwesi bakuwante ojjako ebigega yematolero kyamulemalekana munywanyi wesu mukiro eky'obuzibu kale kolero keeralingiramu ekibiri kyennina mumutima kyemmanyi kinaakendeera era ndowooza kangende wabula temujje wange nnako wawamu abagenyi nfuuse omukulu atasaba enezibu yagala munnako ne mubyedde ate twasuddamanya nakyasembeera Olimba lw'amaanyi agambye kasita ekikopo nkifunye ne mugamba sasula jjaffaala esuti y'akawemba naye kansooke abantu bano owewange saabaaniriza tabuleti gamba oli omuwala akumpera enkofiira yange buli omu alina gy'avudde kyatendo nnyo oyo namakula okusooka
simanyi mubuuze mwebaza omukulu omwami eyatandika omusingi guno omwami Yasiini Kiragga eyafunyemu obuzibuzibu n'atasobola kuyimirirawo olwaleero. Mwebaza nnyo mwebaliza ddala mwami Yasiini Kiragga yonna gy'oli. Tukwebazako watandika omusingi guno, Mukama akumpeera ekyosinga okwagala. Nebaza Honorable, Mukama akumpeera ekyosinga okwagala. Webale gattaako Hamani Basudde Ettaffaali. Hamani Basudde oyo alina amaanyi. Bosi we bw'amala okufuna obuzibuzibu obwamuganya okuyimirirawo namukoodde netula wansi aja gwiro nale bomujjeyo nemugamba nti leero simanyi temise neyimirirawo kitange. Wallahi Mungu eyimiriddewo, tugenda kusabira wali bakadde baffe enkya wano wabaddewo kivulu. Bannanga bavudde Masaka, Kisaabwa, Bubondo, abavudde e Kampala, bannaye twesimye nnyo okubalaba. Hamani Basudde Fans Group, bannange temujjanga okwo, tweyanziza nnyo, tweyanzinga buli mwaka mubeerawo. Essuuti ya Kawemba leero nagireese naye yagidde mu Essuuti ya Kawemba jikoleja kwambala iyo nga kyankalanyi essuuti ya Kawemba nagimakiga kubanga kunnabooga muwabeeranga nagirinza omuntu yalokokedde atakimuola webalira kunsabira neewuunya sikyalaba mukyala nembanguka ndowooza banduka bwe kitaba ekyo ki nze omuntu yali atabaala ati makola maaso walumbaka mukazi gwoli musajja era bali Madiina wamunsuuza nga Madiina kyali kyana kiwane nnyo endo bangi babanja batolimbaze nze kumanyisibula nnejjo nze n'okusobola sibonna kwesonyiwa naye kye nasaba jjo tokyerabira omulanga ku bupiira n'otogenderawo olindetera ebikundo ne bisaamaana ejjobugula enkuma mbusange wano kasitokirabye naawe ekijunafeebi ejjobugula enkuma mbusange wano kasitokirabye naawe ekijunafeebi okwasako 5 bwemaliriza obubeera ng'ekirowoozo sikigayo ekyo oyongedde okuba muyiira olwange ojoganya esaddume ekulende ebibugo butabireeta naye muva ku bakyala balonderere bena bava kuddako ntambula
Otiago kama no musalo kwa mwezi Mwana mumija kukwede nyedacho Kati samari meteke ya mwezi Mfule mita poliso Mwe musoka mkwede mkwela bia Otiwa mkandela wabuna kutila Na eka sikiroza Nawe nyawa mochaye ya kufuru mulimo Madonga sawa senda mubuzemo Mprojekto inado swala muli Madonga wala mwamu kizira Wala estetari wa mulala mbabulide Uli akuija kayo mwadumi Majobula mwamu chamwe taiba Kumetulia kanaka mukalenga wano Sawane musitoksibu kwange muli Omugasa musasige wange panga Banale mwaka kusonyi yomutewi Nanga wachakutwaza Watu chirungi koriyo kanota goma Nenda besino neta kuka Mubere no munanga ninga munjinyo Kasatu munga nyamyo mukuwetika Bannaga bazala bana mbabode Nanga olanga numuzadde nga nemwera Nakulimo kuzala kwensanjiziro Etaga bakisanga tebo Katotuza watuza n'owasetulira N'olwengenya balengeri gye bazalwa Kato kituukako kimunnagiraba Ubundi olwabitegeera nti baana bato Olw'okutya baziika nga babujje nnyo Otuubira abagende nga bayambadde N'okirumiriza tekaabatandaga Nebaye oluntu nga ali atuusa Ati n'okyabaganda ab'ensangi zino Oluva ku mabeere ne batangaala Kati osirika otyambula oluswata Kataala bw'abaguzi baweewunye Kati osonga abasajja Sereko wafaali wansi Tereko wafaaliwa Sereko oliwa ssebo muzzukulu nsereka aliwa ndabika nsereka aliwa ndabika muzzukulu aliwa nsereka aliwa Ekali bize Nasana mwana tambala balungi nnyo naye obanendalira safumba kubanga byakatambala samatira balimu omuwola bwatefuba nimenya bwaitiyeyo mu bakyala abalala naye ate nennaku zino najozeera nasana mwana okuyira obwabbalasi wamma nendikubyamu nti omwami ono aliyeyo ddala ddala mukunjoga wanze kasita jozeekuma nandikiranga ddala w'ennaku Nzikatana kuruno sayomba Jenda bazambe bana watoto mudewi Kati tutatira mulamu unye Omuto wako mukufala kwatuka Mumu kugena nadanga yambate Kanda kubina ya chirungi kwa sabana Mabambe watagenda kumkucharote Yamba wako senyanja siwo kwa saa Ifamu mbatitomba mulido Siwa mula tasa mutasa siyafe Kale nga wendi wa moto muyongwira Neto akamela munyo musiyafe Kale nondo welezano usanga wano Uliparo wakusashudu Sinagerayo wetandyawo ebirano oyogera ne mwasanga ubalansi nayogera kizigwe bwayitwala asita bategedde bwensawata era nokumwatira wanangirire ontimbera ebipande bakutendereze wategedde bwenti omugitangale tumulembe lumineseeto muwandagire betukole pulani y'okwetaasa mukamakolenga bwefuba ewalumbace kinakikoze nalina ekitafuumu kibakozimaleeza olusanyudde balala tutuse n'etusanga twekuuma buli omwakumirako munnenga lwelonda nakoma wakudiriddawo maleero gavudde bwentyo bakumbe nyini buyinza banyende kuŋŋaanya nsirema seetulire mumiriza amagamba bwenti okwekuuma takiriza ondo mulungi wetomendooza amagamba bwenti okwekuuma takiriza ondo mulungi wetomendooza bannange mwebale okujja tubaaniriza nnyo era tubasanyukidde nnyo mwebale nnyo okujja ku mukolo guno mugwesa ekitiibwa omukolo gwa yuta waffe tweyanza tweyanzeeke engeri ndowooza gye guli nga omukolo gwewo gwennyini kampitaawo wennyini
Atule wansi atule. Atule wansi. Ono. Nasuli somo tuena muza chinta usomo onga chikugendako. Omusajja teyabela mubina namusako nange Mwalula deli bayo. nakuza wenda weseno kwanza kireka senyisa malireko. Oye kipala nsimbiri eitunusa abantu ngabikire. Neka sikunganya esibela wesobela jiwebula. Oye wukana chimanyi ntine bala nsimbiri mpese. Naye nabatana kizibu ekinkawankanya obuhongo bana batu. Era kati kyendesaba wabeera w'amagazi tusalire. Naye omuntu ekikumbaapya naawe bonna bakirabye ejja kuyiga. Nze mmanyi okwawulamu. Ebidiba sisuubula gyekino emirembe gy'ennonda. Mmanyi ekikyamu ne kiisa. Ekituufu n'enjaana. Wona tugamugwa mu bulago. Toba Katonda abakulemye. N'omuzimbi w'ennyumba. Toya kisima mwekuzifu. Toba mubenyi w'ennyumba. Abakaba batera kuwunya. Mirembe abato n'abakulu. Abakyala n'abaami. Genze basudde batonda. Okutuukala muliko wajja bakabula. Kiki walumba gy'otukola okutuulesa abato abatannayawula. Sennamba wandituulese n'obatuulisa ngawo nga bambi bakuuse. Bw'obeera mazima ogaanye mwe bazadde bannange tukole tuti. Tokula ebimyo munnange tokkiriza kulekawo ne lwabiri. Saba ogula ennyama ewerako omukyala wafumbe abaana bwe bali. Nkakwebaza nti munnaffe taata weebala otubuulira kufulite. Baliko mpenda kalanga wakafanidde enniri engunyuzi kyakumeketa. Kkiriza nti si ku masimbi wabula atenda bulabika kafu. Kino emiranga gy'owulira olumba bwe lubeera lumaze okuweta. Tegaba amaziga g'abanna otunya afudde obwabalo yekkamala. Kuba kwoza ku munyezi kweko ofuufu okuba tumulenga sinava. Bali ennyanja alese okukulidde wadde bali mbulengero. Omwana w'omuvaani amanya amumpeeyo yanyumisa tunuulira. Wadde nga babakakafudde tuli ku nsena tuguma. Tekati tuleka bato amabujje agatannayawula. Abayita abakungubazi be batufudde embeera emijolibwa. Ze bwenna kitegeddeko Ng'ogenda, tula wansi. nyama ngulakumonye bulyako nga munnange bulaba. Tebulidagira nga meze kaganga nabo bulibeera bulaba. Tibweyabanga otwawuta amasavu abanga olumbero kati laba twayuya. Abwavu obuzibu buno beeba n'abakabi b'engambire. Goli ategeera by'endaayo. Ne bw'olirekawo zaabu. Balibbira tule zaabu. Ne babakiramu ebbombo. Ne babupasa bubaba. Byebyo omugenzi byeyoleka. Abakola ebingambire. Abakungubazi b'obuganda ensi yimuddeko. Kikola abakabi bannaffe kale befudde kyotasuubira. Guno omulembe gw'abamulekwa abato kale abatannayawula. Wadde sikigaana tulekamu abasiru enda mawogo nkiwulira. Naye singa eriwo omulekwa twalaba ali abwejo nnyumiriisa. Baleka mayiro ne mayira akayumba wamu ne faamu zakate. Abaana baabe bavuga ebyo ebigali eyo bosinkana njagala wennimbye. Bagwe kikyokola mukunyaba ebyatawekweena. Ndaba ne bwoleka bingi. Bonna wetiwe
Ebikopo ya biyina tubimuwa kujjukira taata wange omulungi Hamani Basudde olulimi mbalujja kukola era lwemba wadde
teziba kamera musango nange bbiyo muwubira notonda bakulu kakati muwiiki ewedde nafuna kiwala kyange ekyapakamuli nafuna bulungi bbala gyebutera otuumeera nga tukalira nafuna bulungi bbala gyebutera otuumeera nga tukalira tulyodde bannaffe abalala ekifo si kyogedde ekyaffe badongo ekino ekiwala kyeyafuna awuliriza ne baleeta omulala ekiwera nekikumiima olabawo nange kenyini nakwata embaawo nabamanya muganda agamba teyagaliddeku omwoyo mulondaadula nange bwendabimenyo neneerabira ngegweya ninodizaayo litandikirizawo okowa eŋŋange tugende ekuwasa ekyanywa ekuwasa ekyanywa era nakugweyo omulala ekiwala nekivaamu okowa nekujja kufuuka okangayira egisaba kitwale omwana ekyanywa kyalabasifalanga bunyi ekugenda mu motoka mutte emabega kyebuzigoko bwennakowa era kikoyi. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop namba 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade, awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. kyafuluma kyesiwola kamiremu wandi bubi kuba binyonyo by'omutima gutyekeera kasira ngali nange nefumu kyakoye nnyo amagamba gawambaliwo bakikyawo nange nefumu okoze wandibaawo omunyazi eyanzibireko kinnange kyokanyuga zaalingasaomulanga enkamamukuyange okugira waka ekwata motoka eriyange okweddira waka koze kola liri eri emabega liri mutulooli efuutira ng'omuziki osigiwako andi muula omwami eddagala bweduuka nfuuye engombe baguddewo abakuuma oluggi motoka ngitadde mu galeji baggalawo egenda okwewummulira enkoko zitandika okwekolima mukyala wange nayimuka fumba ekyekya ogala gyebadudde amanda amala okunoonya sigiri kyakajja sente ifulanga kyakajjako kyeggala neriva mu ntulo eri emabega limanyi tukyaliyo omubbala erigula bulungi oluggi lijja limpuje ndizeeko eyebusega bweryafulumamu mumotoka eryekanga ng'ekifo kiki ekyabbala yatandika kumpoola kati baaso ate notwala zeediwalala nina w'abaana ali wali bambi atunula aliyemenedde emabega omusajja kyanoonyako anaayiterera kyabantumira agenda kugwa eggola anti kale akubye n'enduulu nakyatumangayo ekyekiriwo nali mberegeddedde bwe naleesa amawano agira namutawolo neebalisa mbuzi ekyempisizza amangu nasanga bagasimbaganye owange oweka eggola eribeera ebusega singa ettaka liyinza okumira yandimbize neevaawo okuulwa amazima kyenava mu buzozo otya ewange kumaliri eggola lyali likonyi ly'amazina yanziramu gyokka ojoko okundeetera mukyala wankube ng'oli muka
tegereza kyegwanira ebulira omukyala amazima tibala omuvuddeko yesusa obutemu yannonye bulungi ebusega natwalaki anyeera bwe nnalabye nkooyo omwenge ng'ate ye tannasebuka okwekuddamu temabega ebuzigako bwanaabulwa atwala ewaffe ebusega nawamatuka eri ajuba nadita mu maka wakumereza nnyonyo tulwakubono ekimanya konseirwa kituba mumagi tindazeko mumuduka gwewufulira zenage bwenako oyo omwenge ekkola lizinanga nga solome ajogera namwana muwale ali wali ane mukyala wange atunula ali wali ebbali omukyala wamala okwekanya nga tulumereza bifujokwebakana yesegera gwatakoleki ekintu kyamusukako tekwali bulimba ekwalagirira ekyangubulisayo tunotwalako zolimba tambulagakonviire lwakyotabula lirekanyera ekyazendangene nkuna nakino okwekunegereza tibyenkulaba ewawafuoli endegera koze siriwe kudde nakamu olina ebisiraanira birako ekyo kyokubye kati omukazi esinga agenda weneekwasa twala ekibali alimaze okweserula muno nagirako olugabo okwewumbeka nazeeko mu kisitowe emanyu nansangayo bweri anonyeyo agambe envubudukange eyabye ntanyegangakotiki neyalwakasiseera ndabinnyonyo era nange leero simanyi tibino gye binakira tonabaddembe mulina okunsabira ngenze kato wajjita wooli sembera wano mpolampola kato wooli owajjita sembera wano agenda kuyimba lini ale gundi ali kosa agenda kuyimba lini simanyi ale gundi ali gundi aliwa amen kosa huyu agenda kuyimba bannange oyo kose manya mukukalimu emitwale amazimba wazalinya mukayidde mukyazimuladi mu myaka giri ngenda naye mu madda tokyerabira ngenda mu lukiiko zinezerosi esoti yakawemba gigolole nja kwambala oyomba kyampanye oyambala akawemba wetodda waka esuti
sabira newonya sikyala mukyala nembamuka ndowooza wandoga ekyo wegitebijuki omuntu eyali atabala kati mukola maaso walongaka mukazi guli musajja olaba ne Madina wamusuuza nga Madina kyali kyana Lendo wanja mabanja gotolimba sekumani sikulayo jo Leno okukusobola sebonna kwesonyiwa naye kyemasaba gyo okukyeramira okulanga ku mupiira n'otagenderawo olidde tera ebikuuno ne tusaabana ojogulenkuma omusange wano omusange wano okirabe naawe ekigasa ffe wankwasako butaano bwemaliriza obuwera ng'ompa ekirowoozo sikigayo ekyo oyongedde okuwa omuyiiya owewange ogwaganyusa eddume nkulengedde embeera kalaahe mulisanyuke beera funulamuwa ebiwuka obutabireeta naye bwova ku bakyala abalongerera zino bava kudda bwatinkuula akubye n'akalulu akubye n'enduulu mwebale nnyo mwebale kujja kujjukira nabbi Hamani Basudde iye nze muli wa John Bosco ndi munnamawulire enkola ne Bukedde bagambe ate ekyolero eyo naleri lyenkolerako eya Honorable Minister Kasolo nze nkola programu ya Kadongo Kambuli lwa Sande nzalibwa wano Kigaba awe Kaoko mugombole ne Yebutenga mu district ene y'Ebukomansimbi bade mwebale kwagala Hamani Basudde tuyeza okugala wa munnamawulire wa Bukedde oyo muli wa John Bosco nabagambye tugenda kuba muziki paka kumakya ate tewala wenakugambye oli eyo ng'olina oluyimba wegobuyagala okuyimba oba lwa Basudde oba lwa Kafeero oba lwa Sebatta ate abayimbi bakyali nange nyimba naye alero baŋŋanya okuyimba naye nga nange wendisa wano najja kulebbako male nyimbemu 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 kulika okuyimba okulabye mala yimbiramuko ku bantu waneeno soko kwate waneeno bagambye webale nnyo wano kuba Kafeero oyagala Mamuli Katumba oyagala Kafeero indako kino kyenayamanga kalombolombo kange ekyokujja nga sunirenge endongo ndi mwana wa wano nga tuli mudongo omutendeke owaddala muganda wammwe Kafeero temumbuusabuusa n'embika z'Abaganda nsibuka ku kyajjajja wange Mugema kabuwe ettumbi wakati bwe ndigenda mumukonkona nzigulira tabula bantu bakika obwo bubeera butalabaawo okuleka wali muganda ono ozisabye otomanyi ku lusegere omukyawulanga okusosola okukuba okumanya musaayi gwewangana endeebagatta yettabaganya nimumalirivu nnyo okufiira ku kyatuma kyekyo ekyobulamu bwange nsobola mubidde n'okuvumirwa eri lunajje ngenda mpitaje era n'ekitiibwa kyange kitono soozikiriza n'abagwenyufu okubaza jjita wendi bonna bawola ne bateeka ebigambo ebigonjerewe bajja basomasoma nabikwasa musumba wange Katonda nyiririza oluyimba lungi bannange ngenda kuyimba mulindeko ngenda kuyimba okitegadde kasooke mpe abantu bayimbe wuliza sokolindeko kakugambe ennyimba lina nnyingi wulira kano bansubukedde nnyo okuva mu buddu nzaala Masaka ekyo mwamanya dda abeeseekisa kati nkedde nnyo ndabe nti maama ddala obanga omunyumya omulungi basudde omumanyi Uganda wammwe nnyina n'olwemwatyo irungi n'ebibimbi gatise
Usana okulya nani somedde sawa okuyimba kitone ky'okuyimba kyabufu buli wekikwata kwona kyannomedda omanya wumanya yakikola ng'okwata omutetera muyimba twalibwa poliisi avunanibwa okuyimba yalaba osoyanga kulugenyi naye obuzaali abaana masaka mbalangira eyo mwakola nsomeri alidde musire nakoyaladde siyimbira wamumunye obuganda umali muzitidde sande magise buganda sole kale ndikola atya okusonyiwa mwekiro andigiddeko ne mulumwa kasooke nninye kubbula ekiyindo kesubulula obugambo bwange obuzito ddala ate nja kunyumya mulimba gona bulayi n'omuze omubimala lindako okwadde kano munzikirize ali luddawa kasavu kannyama kasavu kannyama n'abagala muziki tugenda bakuba nze Justin bawaddewo katono yenzije omukyalo omujjawo amanyawo ojja tugwira gwe abakoze ku security bali luddawo n'omukyala ajja tufu nawo otuula ajagala tukubira wano omukka okuwunya obubi mukasibe emiguwa omanye omuntu weyekyanga kyanga ennyo ayinza okutabuka n'oluggi lw'emmanju ne lwebbula n'olwensonga eyo kyekyo tugende asinga ebiro abawala balina abasajja beeka omusajja asinga mu mwana ali ate oyo mama we omukozi wange asibuka owange bamukuza ekyekyo mazzi amabiso gamuwaga n'abagasira fuba nnyo ne nfuuba amazzi ate era ne mulinda tabina bayonga alyomo ate nga watala abanange era wenyigira ne mbalayo olusiiswala gamanyiddwa omukyala kamukebe wigi mamokonga fumba emmere kabulungi yonna netegekane mwite omwami ajjali naye n'agitunuulira ati olwo balinda mbuzeera mulisalyoli kale kyeva mwite omwana nepakwanga nyozireyo musaga mbangu lwansonga empisa zibambi tebalazinze okugjamu mbize mumamiwe samukamafa n'akaboozi olwaleero kwebamira abalungi abaliwo bweyesulasula terera sekandira nyumyamu nejjitamu lwafoleka sara ekyejafuna omusajja nakalubiranga kemi yasuka okujiji koza kulera kudda konka ogera alabikaza mpisa mu basajjoma oyagenda olumwa
nangwa neribeti lwatesigubwakwata mukiwala tavawa endabira ddala ngalaabo atone byatwala binnema okubinyonnyolayo agumana muze bweru konzesanga ati omwami ewange ajuga teeka emmere ku suwaani naye era nagizirambuzera mulisa lye buli koyenga kitomulisa owanga omulaba wa myaka nkaaga mukadde muno womulaga omukwano nebwewetaaga baggalanye bamyettembe nanyonyonyola omusajja era nomwambaza emyaka ananga afumba era nebindi byabakyala n'abisomesa byonna wano saalambiina waliwo ebyendesa abasajja lokabanga ati omwami owange ajoga naye notomanya ensubizo tizezibakobala atandikwa kubanga ayenda olayangetera kubeti omunagiyiga mujja namukwesiika nnyo yingalengera akaseera embawummuzamu negitamu lufeebenyawa kyakola bubi okubeera tebiyitibwa omukwano byakiso bibeeyo mumanju singa wewagamuleeta nemusooka okulaba bwetuba mukwano bwatya zengosaze n'omulungi lukayolwensoni basooka okweyambulamu nendusa wali emitwetwe simanya olwanga ajja nkutwala maama olabayo ensonyi bwe ziba mukwalo kibeera kibi munno gwe wakeero sima osaana omulaga eti mwami nze nakwemalize watali kumwekwekerera waliwo abafuna obuzimba nate ne bbaawo omulaga nti mwami akantu kankutewe n'emitwetwe masogo muno kugwa kyakola bwotoli bubi ekintu kyekisa omusajja ate kibeera tikikakama akasunda akatono nga kankutte mulaga nti mwami labayo akasundo kankutte waneeno kugulu naye tewafuna bulwadde kabeera embalabe eyanguwako ndinyanjulira tukyala nina akalwa